business eno tumazeemu emyaka egisoba musanvu. Butere. Naye bw'oba ogeraageranya emyaka musanvu egiyise na kati, waliwo enkyukakyuka ezizzeemu eno bizinensi? Kituufu nnyo ddala ekyo nnyabo. Enkyukakyuka mu bizinensi eno okuva mu myaka nga musanvu emabega na kati we tuli nti ebintu bino bikyukakyukamu mu furnitures, mu shape ez'enjawulo, mu ngoye ez'enjawulo ne mu nkola ya furniture. Emirembe gigenda gikyuka era twongeramu ebirungo furniture ne tuba nga tumuteeka ku mutindo omulungi ddala. Mutindo omulungi nga tunagenda ku bino by'okolera wano. Katuwe business eno kuba ndabawo ebintu ebikadde abantu byemaze okukozesa. Kituufu. Bw'oba gwe ogenda bigula, gwagenda mu katale n'onoonya oba abantu be bakuleetera oba okola obulango obw'enjawulo n'ogamba nti otunda ebintu ebikadde omuntu byamaze okukozesaako. Okikola otya okulaba nti business eno eyimirirawo naye ate ng'eyimirirawo ku bantu abalala abalina ebyo ebintu ebibakaddiyeko mu nju oba bye batakyakozesa? Weebale nnyo nnyabo ekibuuzo ekyo, kirungi nnyo. Abantu bano engeri gye mbafunamu n'engeri gye nfunamu ebintu bino, nfuba nnyo okulanga ku mikutu egy'enjawulo. Naddala kati ensi bw'egenze ekula, tulina omukutu oguyitibwa naddala TikTok. Ku TikTok okwo ninako peji yange ya TikTok eriko Katumba furniture and home appliances. Buli lunaku nfuba nnyo ne nteekayo ekintu eky'enjawulo ate era kyenkakasa nti nkirinawo wano. Awo ne kineetera bakasitoma ab'enjawulo abajja okugula n'ababa batunda ebintu byabwe. Ne ku TV ezimu era ngenda nnangirako nti Katumba furniture and home appliances tugula n'okutunda. Mugula n'okutunda. Yanyawo. Bwe mbanga mugula n'okutunda newankubadde ntunda kintu kikadde. Business eno muyinawo emitendera omuntu gy'ayitamu nti nina okuleeta bwe mbandeeta mupakiso mwange, bwe mbandeeta ntebe yange, erina okubeera mu state weight. Kibeera kitya mweno business? Kuba omuntu ali eyo alina ebikadde. Saako nno waliwo ayagala okulaba okutandika eno business, ayagala okumanya, akuyigira kuggwa gimazeemu ebbanga. Kituufu. Mitendera ki gy'oteekawo okusobozesawo bonna abajja wano okuleeta ebintu ebikadde? Nti oba oli awo biri ku mutindo gwe weetaaga. Ekituufu kya byonna kibuuzo kirungi nnyo ekyo. Ebintu bino tuba tubigula era nzija w'oli bw'onkubira essimu oba n'ojja mu kifo kyange kino nsituka nze kennyini nnyini ne ntuuka wa w'oli wennyini ekintu ekyo we kitundirwa oba ky'otunda we kiri oba ekifo ky'osangibwamu ne ntunuulira ekintu ekyo okusinziira embeera mwe kiri kuba ebintu ebyo tebiriiko bbeeyi nti y'eno ky'ekituufu. Wabula ekintu ekyo gwe embeera gy'okikwatiddemu n'embeera gye kirimu the sente ze tujja otutandikirako okwogereziganya. Okugeza nga entebe zino osobola okuba naye ewuwo ng'olugoye lufu nga lwakaddiwa eyo sigigula. Ngula entebe nga olugoye lukyali mu mbeera nnungi nange ngituuse wano ekusanyuse. Bwebeera mu mbeera bwetyo kuba tulaba emabega eyo tulaba oyina furniture house whereby nti ebintu obiddaabiriza oyinawo provision y'ogamba kino kirungi kijjagenda naye olugoye luzeeko n'obeera ng'okiddaabiriza? Yes, akantu ako kajjiramu wano nti omuntu ono bwe tuba tusobodde okukkaanya nze naye nategeera ensonga nge nga munnyonnyodde nti entebe eno ngenda gitwala nkiddemu ngiddaabirize naye mulimu abatakitegeera ekyo. Yamanyi nti otwala butwazi n'okola ki? N'oteerawo bakasitoma ne bagula. Naye bwe munnyonnyola n'akitegeera bulungi nti entebe eno nnyina ogiddamu edde bujja eba empya kati awangula buguzi ng'agula fuleemu y'entebe ne ngiddamu yonna. Tutandikira ku sponji, lugoye byonna ne ngiddamu neba ntebe empya ddala. Naye abantu ebintu bino babigula? Nyabo, kibuuzo kirungi nnyo ekyo. Naddala abantu bano abatandika obulamu bambi bebanguyira nnyo nti bajja ne tukkaanya nabo ne tubawa ku ssente nga si za waggulu nnyo nnyo. Kuba nabo abajja eno ewaffe oluusi ebiseera ebisinga kale abateyeesobola nnyo okugenda eri mu zi showrooms ennene nnyo. Ajja eno nga naye embeera mpola mpola naffe ne tumukwata mpola mpola n'afuna ekintu ekirungi. Omuntu nga nayagala okutandikawo bizinensi eno ey'okutunda ebikadde, biki by'alina okussaako essira? Biki by'alina okumanya nga tannayingira bizinensi eno? Omuntu aba agenda ayingira bizinensi eno ebintu bino ebikadde alina okusooka n'abeera nga kiri kye naggambye mu kusooka alina sooka n'agyagala mutima gwe ye nga ye bw'ova kugyagala nga gwe mutima gwo n'otegekawo nti of course buli bizinensi yonna olina okuba ne sente ezitandika bizinensi. Bw'omala otandika bizinensi n'oba ne kasitoma keera abantu baabajja okugula ebintu n'abo abajja okukuguza ebintu byabwe. Bw'obeera ng'oyogerezeganya nabo mu mbeera ennungi enzikakkamu na buli omu kumanya mbeera ki gy'olina omukwatamu nga kasitoma
awo bote bwe notambula business ne so ne tambula bulungi nyabo business ne tambula bulungi chanti business eno ne wakubadde otunda ebikadde ne waliwo ebintu ebipya kitofu ye wekolera ate business eno yokutunda furniture entebe ebitanda ebipya ekyuse etya woje ko gambye designs zichuse bobo je ko echo bichemirala bichuse mu business eno kitofu nye kibuze echo business eno bobero ogula ebikadde ngobiddabiriza nobiza bujja era ogina nosubula ebintu ebipya tugeze entebe empya nekalinza obudde buno ekirungi kyenninawo tyentebe empya njekolera okutandikira ku flame nenjekonera ngula buguzi miti misambya nengenda eyo gye bagitunda nenjireta nenekonera entebe eno okutandikira ku flame pakanga ewedde nenkola entebe empya entebe enkadde gye mansubudde naye esobola obeerawo kubeensa musamu Chirungi chechiri mu business eno nti oyina empya oyina n'ebikadde. Lwaki otekawo business zino bbiri omulundi gumu wano w'okolera. Webale nnyo nnyabo. Ekirungi ekiri mu bintu ebyo nti omuntu asobola okujja nga sente z'alina tezeeyinza kutwala kintu kipya. Era oba osobola omulengeza nti munnange olaba nti kino tukireke okusinziira ku kye twogedde oba ku sente ze twogerako osobola otwala ku kino ekikozeekozeeko. Kuba abantu bonna mu butuufu tebenkanankana. Ye nyabo. Alright. Bolaba Uganda. Ye mukwaga mawanga. Agegatira. Laba agegata ku mikage emirala gamba ng'omukago gwa East Africa. Bwengali mu business. Mukago muno gwe twagenda mu nadalo gwa East Africa. Obukosesezo otya. Okuna nti ebintu by'otunda wano tebikoma mu katale ka Uganda mwokka. Wabula bigenda mu butale obulala gamba nga Congo, Kenya, Tanzania. Wane buno obutale gye buli. Ate ebiseera ebisinga tugamba tetulina butale. Naye n'obutale buno gye buli. Okozesezza otya omukisa guno okulaba nti ebintu byo tebikoma wano mu Uganda mwokka wabula bigenda na mawanga amalala. Kituufu nnyo. Niyanziza nnyo ekibuuzo ekyo. So engeri y'okukozesa omukutogo okulabika nti ebintu byange bitambulako. Birabike nga bifulumako ku ggwanga lino. Y'eri enkola gye nagambye nti neekwata nnyo emikutu gikalimagezi